Nalongo Hafsa Nalutayanga maze miaka mukaga nga kuba cheyombu warabo. Okunonyeza abalongo bebiseera byabwe ebyomumaaso ebyeyagaza yasangiddwa mu biteni ya zoni mu Ndeeba. Ng'akaaba oluvannyuma lw'abalongo bano bamaze ebbanga nga anoonyeza ekikumi okwefumbiza nga kwe bagase n'okumukakasa nga bwe bakuze nga basusa emyaka 18. Maama ono ategeezezza nga bwazze nga atoba n'abaana bano okuva mu buto oluvannyuma lwa kitaabwe okubamusuulira. Okulondereza amatooke kasasiro abaana abo balye. Kyokka maama ono yeewuunyizza bwe yakwata omuvubuka asigula omu ku balongo be bano era ensonga n'azitwala ku poliisi y'e Katwe kyokka n'atafuna kuyambibwa. Era tekimaze ennaku bbiri ssaawa ya leero kati kati yali ankubira amasimu nti fayiro yakomyewo ate nga n'okunkubira amasimu nti fayiro yakomyewo omusibe yamutadda. Era ne wano yasengukawo dda. Ku poliisi abaana bakalidde mu nnyaabwe nga bwe bamutegeeza nga bo bwe bali abakulu ekimala. Abaana ne batuuka okunneegaana nti sinze mbazaala. Baabagema zaali 12 wano. Kaakati bw'obala emyaka balina 18. Ekisinga okuluma omukyalo ono kwe kubanga ensimbi ze zonna zaabadde akola ku kyeyo azimalidde mu kunoonyeza abaana bano. Ejjamba nga n'ebbanga ly'alina okuddirayo ku kyeyo lyagwako dda. N'ennyonyi nagimisinga ndi awo era n'omulimu kati sirina. Bwendi nga bw'ondaba bwendi. Asabye Minisita Nakiwala Kiyingi okuyingira mu nsonga zino oluvannyuma lwa poliisi okuyimbula omuvubuka ate n'atandika okumukolako efujjo. Toloseeyo bakutte n'abasajja, abasajja babakutte poliisi batadde naye nsaba Nakiwala Kiyingi ayimirira bintu bino buli omu annyambe mu buzibu bwe nnina ku baana abo. Poliisi w'etuukiriddwa eganye okubaako byeyogera ku nsonga eno. N'abatuuze b'ekibuli Nakibinge zooni bali mweraliikirivu oluvannyuma lwa munnaawe Fred Kaho ow'emyaka 42 okubuzibwawo mu ngeri etannategeerekeka ku lunaku olwa bbalaza. Awa zaali 2 ez'ekiro abasajja abatamanyikiddwa bajja ne bakwata omwami wange nga bamutaddeko empingu ne bamutwala. Ku bbanga lye tumaze naye ono omutuuze tetumuyinaako any criminal record embi. Twatuuse n'okugenda emulago mu mochale tunoonye omuntu nga tetumanyi kuba tetumanyi oba mulamu oba mufu. Fekye tusaba kiri kimu okutuddiza omuntu waffe tumanye waali batubuulire waali. Betty Anyango omukyala wa Fred Kahwa ab'oluganda n'emikwano mu nnaku ennyingi balambuludde obuzibu bwe bayitamu oluvannyuma lw'okubuzibwawo kw'omuntu waabwe. Tuyina abaana, nina abaana bana. Okusomako kuno kugenda kutandika naye buli bwa mutu munoonyezza talabika. Kati ekyokukola sikimanyi. Era nsaba gavumenti ennyambe oba mwami Museveni annyambeko. Gwange eribukedde TV, eri Vision Group, bukedde family. Nga bwe muzze muyamba abalala ne bazuula ku bantu baabwe. Tubasaba, tubeegayiridde mbakubira omulanga. Mutukwatizeeko Mama Hilary asobole okuzuula Tata Hilary wange. Nsamba Crash ne Immaculate Nakazi be bakusakidde eggulu erino ku lwa Bukedde TV.